Nze nnaku zino Bobwani si kyamuvuma akasente tebakyakampa kakendeera. Aa, nze kasita natunula ennyo. Nze ninawe nakuba essimu lumu. Omukulu n'agikwata nga tategedde. Naye ng'ate gwe ndipootingako, naye ng'ate akolera Bobi Wine, n'enta Bobi Wine. Yes, PROJOURN Media, gavana Uganda, batandise, oteekateeka engeri gye bayinza okwanirizaamu omukulembeze ow'abantu oba muyite Bobi Wine, ate kyaddaaki ne bano aba ekibiina ekya NRM, babloggers baabwe, batuuse ne balaba ng'ate omusimbi tebakyagubawa nga bwe babadde banyumya ku live eno. Gye ngenda okuteerako omuli Tamale Mirundi Junior, omuli omukulu amanyiddwa nga Calvin Kayanja, omuli Madubala, kutadde n'abalala. Ng'ensonga gye babadde bateesaako kwe kuba nti omukulu Bobi Wine ayongedde okutrendingira ddala, ate nga teri wa NRM yenno ba blogger yenna ayinza kuzikiza mawulire ga Bobi Wine. Era mu mbeera eyo bavuddeyo ne bakubira omulanga eri gavumenti, ng'olwo bagamba nti singa bo gavumenti ebawayalingira akasente ku akawunti zaabwe, awomwa tubajasumulula ekikopo buto. Ne bagamba nti ekituufu kiri nti tebakyayina byavuma Bobi Wine okujjako nga basasuddwa olwo bajjayiika bamwatu ebigambo nga babyolekeza omukulu Bobi Wine. Naye nga bo bagamba omusajja baamwesonyiwa, tebalaba lwaki bapambana omusajja nga ne gavumenti ate mwatu eyandimupambanye basinga buli kimu esirise. PROJOURN Media, kankulekere akatambi ka bano ate abagwi b'eddalu mwatoke ulirireko. Bobi Wine esimu yali mu nsawo ne yekwata nga tategedde, ngenda okuwulira ha, when we plan this, when blood this, Bobi Wine will be the ngamba musajja gwe mbadde nkubira ati akasajja kawangudde papa kankawe mule n'embwa yesigama ennyama, ate akuba party za kuwangula za kuwanguza Bobi Wine na vakasajja okitegedde. Madubala baddo gamba ki? Njaga nafuna ibuzo by'abantu wano tubiddemu. Soko yogere Madubala nfuna abantu wano. Ah, nze kye ngamba kiri ekintu kimu. Bati banga sisobola okubaayo omuntu nga soga ba junior milioni nga bibiri buli omu. Atuwa omuntu gwe tusobola okuvuma baffe tuvumira ddala. Naye buno obusente sente, milioni bbiri bwe ngenda okulya enkya, junior temumpa sente mbeegayiridde. Kwegeza kwa bugeza akaunti yango jijuze milioni bibiyo ngambe tukati tuwa rojo mkutu wali ile speed kaganga. Ok, abantu bavu mia abantu wana abayaye bavu mia abantu elaba ja kutu sawali junior wagambe junior eyo mesa diteja kola baba ya batukumda nzenawe tetu ina nyo makuru na yetu ina wano tuina wano nga batuteerako milioni abiri abiri mu ttaano ze milioni ataano ffe nga tujjawo ekya Bobi Wine okuba nti yawangudde papa mu firimu twadde tetukijjawo ekyo twadde tukijjawo naye kati n'okwata sente muzitadde ate simanyi ate mwana mumutwala mu kkooti ku bantu abatali siriyasi. Sente bwe zijja nange tebakyampita. Ati basi bafunye mbu mesa DMP yokuba ekintu butusiba abantu bibikola nawe kwata milioni abiri mu ttaano zintereko nkuvumira omuntu n'omu mwagu nsabuke be video ku video mukolerera yivu ttaano kati goraba ekinajjawo olutalo wakati wa pressure ne kabaka pressure bamuweye ttaka ttaano ku kikumi. Era tugenda kutuula ekiro kya leero abakulu joba twabadde nabo mulema nga tuli kubbia tugenda kutuula omwana bamusalire kaatano ku kikumi mu kyalo eyo bamuggyemu kuba n'abo bonna abamutwala mu kkooti baasooka kuvuma Museveni okubajjamu.